yes, tukwaniriza natira ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikidwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi bamutantambi kimso namba n'ekibe Maxwell Junior webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti otwagala webale kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate gwe atunaba kuba nti osubscribinga ngamba kasero bwe nti osubscribinga tutambule ffenna mpolampola olunaku lwa leero munzikirize mbaletere Shiba Kalungi omwewalikirivu olwa COVID-19 era nga agambye nti omutima gubadde teguteredde omutima gubadde teguli wamu naye nga ate yes mpola ageze maaso n'okuba nti akola test mpola era nga results ze oba oliawo tujja kuba nti tuzikunyumiza mpola wenna kyali waffe atambudde naffe okumala ebbanga lyonna tugenda mu mwaka mulamba plus webale kuba nti otwagala big up on yourself nkutumiddeko wenna ate nga muzikirize ngende maaso n'okuba nti mbawa music updates ezifa Kampala yes king of the east Palaso yatadde akayimba bakayitaani oyo audio gyeri eyo yatandise okuba nti etambula genda okanonyeko mpola yes ate nga Easy ne DJ Jasmine waliwo akayimba ke batadde I think waliwo akayimba ke batadde kali mulimi luzungu Luganda kogata n'olucholi genda okanonyeko Easy owatumbiza sound yakoze akayimba ne DJ Jasmine mugenda mukanonyeko mpola bibefe Kampala for now yes ngenda kugamba nti muzikirize ngende straight wa Shiba Kalungi now fena tukimanyi nti tuli mu COVID-19 fever abantu abasinga obungi tebagala kugenda kuba nti bakola test za COVID-19 era nga abantu abasinga bwe batyo bwe bafunamu ekirwadde nga senyiga omutwe n'ebisigaddewo abantu abatandika okuba nti beewalikirira omu ku bo ye Shiba Kalungi amaze wiki namba nga teyeebaka nga yeewalikiridde okuba nti oba oliawo alina ekirwadde ki COVID-19 ennaku zino nno tulaba omuntu bw'obanga oli smoker nkugamba yes olina okuba nti wegendereza ennyo bw'ofunamu kasenyiga bw'obanga osmokinga ngamba sigamba smoker wasigala yekka wabula n'enjaga n'ebisigaddewo ne shisha kugamba nti bw'obanga oli smoker olina okuba nti wegendereza symptoms zino okwasimula asenyiga atatadde omuntu ogulumirira ennyo n'ebisigaddewo nti zezimu ku symptoms signs and symptoms eza COVID-19 so nolwekyo Shiba oba oliawo smoker awedde emirimu era nga tulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga nti abantu bangi abakungu bagenda mu maaso n'okuba nti bafa ekirwadde kya COVID-19 mpola so nolwekyo naye abadde mwewalikirivu oba mwewalikirivu ku lwekyo nti atuse nekiseera okuba nti takyebaka alowooza ku kirwadde kino COVID-19 yajja mpola nasensera eggwanga era abantu mu kusooka basooka okuba nti bamukkiriza lwakuba nti ate emibiri gyaffe giri resistant nti kizibu nnyo okuba nti atutengula wansi especially ffe abakyali abavubuka abatenvumulo okuggyako ate omuvubuka omutwalire omukadde oba omusse nti tulaba abantu abasinga obungi abali mu kufa ennaku zino bakadde naye nga ekibatta si kirala kirwadde kya COVID-19 and now Shiba abadde ne symptoms eza malaria abadde ne symptoms za senyiga flu n'ebisigaddewo so n'olwekyo omukyalo ono agenda maaso n'okuba nti yeewalikirira era nga yagenze mu kye bayita self isolation nti yavudde mu bantu ali yekka watudde yes ali yekka takkiriza muntu yenna kumusemberera tonsemberera sikusemberera tonkwatako sigikwatako byebyo era nga kati wetwogerera yes bawa Shiba Kalungi yenna takkirizibwa kuba nti akwatako yadde ogisemberera yadde okugezako kuba nti aromansinga n'okukiisinga Shiba Kalungi Shiba agamba nti oba oliawo signs zalina eza COVID-19 era nga mwewalikirivu nnyo ddala wano mu Uganda abantu ab'amaanyi mpola tebanavayo kulangirira nti balina ekirwadde yes ekya COVID-19 okujjako omusajja mukulu amanyikiriddwa nga Rukahana Rugunda yes yavaayo Minister of Internal Affairs yavaayo n'alangirira nga bwali COVID-19 positive waliyo n'omukungu wa police Kasinje yavaayo n'alangirira wabula ate mu bantu b'endongo ne mu celebrity baffe wano mpola tetunafunayo muntu alangirira okujjako omukozi wa radio emu amanyikiriddwa nga Habike mukulu Habert Chewalanga yavayo n'alangirira mpola era nga wano nno yava ku Metro FM n'agenda mu self isolation okumala weeks 2 ne bamujjanjaba n'akomawo ng'ali talatibu so nolwekyo apart from those people
tubadde tetunaba kufunayo muyimbi alangire okujjako ife ne mutabanyi wa Bebe Cool amanyikiddwa nga Shortcut yafa. Bebe Cool yava natutegeeza nga bwe yafa COVID-19 abantu basinga kye batakiriziganya nakyo era baavaayo ne bagamba nti Bebe Cool alimba. Wanono Bebe Cool yava natutegeeza nti eggwanga lyatu Uganda lijjudde yes COVID-19 era nga bw'osalawo kuba nti okola testi abantu bannayuganda ne Mulago tebamala olina kuba nti obajjanjabira mu Nambole Stadium. Bamuyita Bebe Cool. Bwe twogerera Shiba ali mu kankana emimwa agamba nti ekirwadde ekimuluma takimanyi oba COVID-19 oba kiki, naye ng'ate wetwogerera yagenze dda mu self isolation. Tayagala muntu yenna kumusemberera, tayagala yenna muntu kumutuukirira, tayagala muntu yenna kuvaayo ng'agenda mu maaso n'okuba nti amukwatakwata kompola. Mwebale kuba nti mutambula naffe, mwebale kuba nti mutuwagala 12 yes tubuulire COVID-19 mwali mu Uganda oba kawani. Ngenda kuba nti nkubuuza ekibuuzo kino, COVID-19 gyali mu Uganda oba kawani? Now in my opinion zesubira COVID wali era nga COVID alumye abantu bangi. COVID kyatusobodde kuba nti atukosa nnyo nti twafuna ebintu abasinga obaoliawo bye bagaana ne bye bagaya okuba nti tukozesa, ngamba eni, ngamba garlic, ngamba jinga n'ebisigaddewo n'okweyoteza. Abantu ne batandika okuba nti babikozesa nnyo ne exercise ez'enjawulo. Tenga ne weather yaffe obaoliawo etufavoringa especially ku myaka gyaffe emito, naye ng'ate mwana wa maama nkwegayiridde gwe ali eyo ampuliriza, togenda mu bakadde bo abalina emyaka 67 plus n'ogendayo n'otandika bakwatakwatako n'obasemberera nnyo, kubanga obulwadde bwa COVID mu kibuga Kampala buyitirivu era nga bw'ogenda mu maaso n'okuba nti osemberera abo abantu abakulu ojja kubatta era ojja kufuuka ekinyala mu family. So n'olwekyo nkusaba gwe nange tugezeko kuba nti twekuuma, naaba mu ngalo emirundi gyonna gy'oyagala. Yes, making sure tosemberera abantu abo ab'enjawulo, making sure wewa self distance, making sure bw'obanga owuliddemuko ekintu ekitali kituufu ku mubiri gwo, nkusaba genda okole kye bayita self isolation, wejje mu bantu osobola okuba nti oprotectinga mikwano gyo, baganda bo, yes bakyala bo ne basajja bo. Toba na mutima mubi kugezako kutta bantu ng'abamu abalwadde basiimu bwe bakikolanga edda mu kutandika. So n'olwekyo twagala ffenna twekuume nga tuli balamu. Mbasaba ekintu kimu, tulina okuba nti tugoberera amateeka ga SOPs. Sawa zino Shiba Kalungi ali ku bunkenke, imagine she's a star. Yes, obaoliawo yo omusasira nti meeting abantu bangi gyagenza okuyimbira ku mbaga, abagala obabuuzaako, abagala okuwevingira microphone gy'okwatako, microphone gy'oyimbiddeko, transition eyo y'obulwadde eba nnyangu nti like okwota microphone oyimbiddeko teri sanitized, ovuddeyo n'okwata ku bintu ebirala, so kyangu nnyo okuba nti so kikwata especially abayimbi. So n'olwekyo Shiba Kalungi sawa zino twogerera bambi ali ku bunkenke COVID-19 obaoliawo agenda maaso n'okuba nti amubala embirizi era nga mukyala wattu yes taasulewo taasibewo yali ku mimwa gy'abantu, naye ng'ate tusaba nti Mukama Katonda ajja kuba nti amususa mpola asobole okuba nti atambula naffe bulungi, kubanga mukyala mukulu oyo alina okuba nti akyatumbiza sound, si sound yekka owe disco wabula ne sound w'omu buliri, kubanga tetunaba kuba nti tufunako omwana yenna ava mu Shiba Kalungi. So alina okuba nti atumbiza sound w'omusajja muggyemu sound w'omwana omuto, awo nno alyoka atugambe byatugamba. Naye kati sawa zino tatugamba byakisirubye mbukate ate biki ate kufa talina kufa. Kati omukyala oyo tukyamwetaaga mu ggwanga lyattu Uganda, alina okuba nti atuweereza, alina okuba nti atambula naffe, alina okuba nti inspiringa abantu bangi. Shiba Kalungi mwebale kuba nti mutambula naffe, mwebale kuba nti mutuwagala, mwebale kuba nti musubscribing, mwebale kuba nti eva amuche wano naffe. Yes, nemutuzaamu kumanye ngenda tumirako kyali wange yenna nti webale nnyo okunjagala, webale kuba nti otusupporting, webale kuba nti otuwuliriza every time anytime. Yes, ntumiddeko kyali wange yes Pius Mayanja ijatadde akayimba bakayita ani oyo, genda okanonyeko ani oyo bwemumu ku buyimba obw'ettabu sawa zino obudigiza banna Kampala. So n'olwekyo ngenda kukusaba ogenda okanonyeko akayimba ka Easy
tumbiza sound akakyatumbiza sound e Uganda oli waddembe okuba nti okanonyako nako n'ogenda maaso n'okuba nti okeyongeza gwe yali akawuliddeko. Big up on yourself till next time.